kale eno tusanze mbere ekyali ya kiyongobero nga b'ebyokwerinda nga bakulembeddwa mwakulira poliisi ya Matugga Farouk Bikaba sako n'abakessi okuva mu bitongole eby'enjawulo okulina amagye bakedde mu kifo kino okwongera okwekenneenya oba waliwo ebisigalya by'abantu ebirala ebitannaba kuzuulibwa. Bano basazeewo okusiba akaguwa okutangira abantu okutuuka ekimotoka kino we kyayokezza era tewabadde muntu n'omu akkirizibwa kusala. Omubaka omukyala wa disitulikiti ya Wakiso Betty Ethel Naluyima akedde mu kifo kino okwongera okwekenneenya embeera era akakasizza abantu ng'ensonga eno bwagenda okugitwala ku fulo ya Paalamenti okulaba nga bafamire z'abantu abajjiridde muliro guno badduukirirwa. Nsaba tukwatire wamu ensonga eno tulabe nga tukivuunuka era nsaba ne gavumenti bino bye bimu byetwala mu Paalamenti tuddemu tufune fire brigade points tetusobola kubanga fire brigade nakati ekyali eri mu Kampala mwokka jamu kwe bayisemu abapoliisi okumanuvaringa bakutuuke ku point eno eyo time lag yabadde nnene nnyo nnyo twetaaga fire brigade points era ensonga eno njala kugitwala ku Paalamenti mu bwangu ddala tulabenga waliwo ekikolebwa ku nsonga zino eza highways. Wano abatuuze basambaze omuwendo poliisi gwe yawadde ogw'abantu 11 ne bagamba nti gusukkamu kuba okusinziira ku kye baalabye emirambo gyabadde gisoba mu 16. Bano era basambaze ebyogerwa nti abafudde babadde bazze kusena mafuta kuba abasinga obungi omuliro gw'abasanze mu maduuka gaabwe nga waliwo n'abaana ababadde manju ababadde mu PlayStation nga bazannya geemu ababadde bawera 8 bano bonna nga tekuli ya lutonze. Yafiriddemu n'obwana bwe bubiri. Najjemba Maria Goleti nga y'omu kubajiriddwa enju asinzidde wano n'ategeeza nga bw'atalina kyakuzzaako kuba ebintu bye byonna eby'omu nju byasirise nga talina kyasigazza. Balinya Kivumbi Hussein asabe bekikwatako okuteeka obugulumu mu kifo kino kuba kirimu abantu bangi atenga kiri kukayiringito ng'emmotoka zidduka misinde jayiriyiri. So government jukubira omulanga nti mutuwe humps bwe mwaleta humps mwaziteeka wali business wali factory bwe mwateeka hump kati nga bw'ogenda mu 14 wali hump bw'ogendere ku factory ya biscuit wali hump naye ate ne mwerabira abantu b'ekigogwa n'emmotoka si yesoose okugwa emmotoka nyingi nnyo zigwa wano lwakuba nti enebadde y'amafuta n'eyokya ne capturing attention y'abantu emmotoka nyingi zigwa wano olw'ensonga siroopu nene nnyo ekavalinga almost kilometer number. So government mbakubira omulanga era nga mbasaba abali responsible naddala Minister of Works mutuyambe mututeere humps ekigogwa mu 15 ne 16.